Oluvannyuma lw'oluguudo lw'e Masaka okugwamu enfunda eziwera mu bitundu by'e Lwera ne lwewanisa emitima abalukozesa. Ab'ekitongole ky'enguudo ekya UNRA bagenze kipayopayo mu Lwera okwongera okumanya obuzibu bwe buva. Bakulembeddwamu Engineer Samuel Muhoozi n'akulira eby'okuddaabiriza enguudo. Engineer Joseph Otimsako omwogezi w'ekitongole ekyo, Alan Sempebwa, beegattiddwako amyuka omubaka wa gavumenti e Kalungu Abel Bakunda n'abalala, ne balambuzibwa akulira UNRA e Masaka Moses Nyakana. We are going to do all this sulfur, into actual sulfur. We are going to replace them with the big box sulfur. Engeri ya Muhoozi, Engineer Otim ne Sempebwa balumiriza ab'ekitongole ky'obutonde bw'ensi ekya NEMA ekitafuddeyo okukoma ku bantu bayiikula musenyu mu Lwera abazimbamu amayumba n'okulimiramu omuceere. Tebatesere kuzimba amayumba n'alabya amayumba wetala ebyo nabikosa entambula y'amaazi bano mizimu yafiiteka muno kati ngapo batabiriza enguudo aba bakulira enguudo ina kulaba ntiteekawo ekirala ekiri pamanent kisobola kuyamba kubanga tujagamba tugobabantu abatuma musenyu abantu. Bagamba nti bano batataganya entambula y'amazzi ne ganafuya oluguudo luno. The chemicals which they use, they are so corrosive, they affect this metallic pipe culverts. So instead of the pipe culverts lasting even 15 years, you'll find after 10 years or less, Engineer Muhoozi awolereza abakola oluguudo aba RCC nti ebigoma ebikadde babirekamu nga bipimiddwa nti bikyakolayo emyaka emirala 10 era nga kituukiridde n'olwekyo tebalina musango. Bagumiza nti Lwera ng'atuuse okuddibwamu okukolebwa bagenda kumusaamu ebigoma eby'omulembe ebinaawangala emyaka 50 n'okusingawo. Tuyina kontrakita ku luguudo, kontrakita oyo alina omulimu gw'okulaba nti wabaawo ekizibu kyonna ekibaddewo ku luguudo olwo ajja ddala mu bunnambiro n'abaako omulimu gwakola ogw'okutereeza okulaba nti abantu tebatambulira mazzi oba n'olubuuekyo tuyina ekyakaseera okulaba nti tuyamba Amyuka RDC Bakunda asabye UNRA obutalindanga mbeera kusajjukira ddala ne balyoka baddaabiriza oluguudo kubanga kivumaganyisa gavumenti n'abamu okugigyamu obwesige. Era nsooka n'okusiima yakoze omulimu mulungi bati erwawo nnyo okudduukirira abantu era tuyina information nti ekintu baakitegeera dda nti waliwo Sinabuli abaagala ayina yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.